sister amanya nze segawa mulishite amwe bale kulaba kusona kugoberera binayo bitubira tubateredde ndoza mazo mwaka mulamba nga situlanga ku mukifo kikaka mwechiti umuli akawowo n'okulirana omuntu awunya obulungi ngate embeera ze za kigagga abasinga obunyi badde mumubuuza president waffe yaddawa president waffe aliwa paka ndowooza weyagambye kansiime kubanga asiima busiimi akansiime nzirebu ndabikireko okuyigana ne lifestyle nga si mulala ye Calvin Kayanja sebu Bagamba ki baganda bange basubscribe ku Ugandan Lifestyle. Mugamba ki muli mutya twebuzeeko ebbanga. Neka nsubire nti emirimu gyonna gye mubadde mukwasaganya gitambula bulungi. Okay. Nkomyewo nga bwe nali nkola. Okubanga tugezaako okula tubalambululira ensonga. N'okubaako bye tutuukako twali tukola charities n'ebirala bingi. Tuyambye n'abantu. Kituufu. Kati abambe buza uchali president obe kisanja chawendeko nze president wabanku bache bakadama bonna abalala bonna abajja baba ne simba mbanyamba ko buyambe ate simu bubi kubanga munnange no mere ya rumbe nataka bakola ki aliana yate ntebe yo ene yange tekwati bwako mere muliye na yo ntebe tukola ki tukwatako akabuliriro badde yo mpola mpola nga mfumba okulaba tetubaako ebirala bye tubawa ebipya okulaba nti tukyusa obulamu okusinziira wali we twabuleka era nyongera obajjukiza mwenna mwenna abatawanyizibwa endwadde ez'enjawulo mu ndwadde ze tujjanjaba tujjanjaba nnyo endwadde ezitasiigibwa munonono mulimu obulwadde oba ulcers ne mubeeramu n'obulwadde obw'omugejjo omugejjo nawo obulwadde munonono busobola okuleetera high blood pressure ne kukuletela diabetes na ife tujanjaba type 2 ne pre-diabetes na mwababi na amanyi matono atusobolera ddala okuyamba okuwa ulaingi niyo nusobolo kuwanga odamu na otelida taratibu sana mwagenze msaidi ya hiyo chisenge abamanyu na gali iwa iluuka nusobolo kuwanga tukuyambila kudala okufu mulechi wa dejo kari abachara tobeereyo nga omunizo ziri imbalansi oba ngonunyizo omwana nga akubuze jangu tusembeza amagi tuongere n'okkoza mu nseke ojja kubeera nga ofuna ezadde y'oludde nga tolina kale eddagali neno n'oba bwe lw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi nnyo totya lijja kubeera nga likutuukako awooli era nyongera okubajjukiza nti lya abo ate era teriyina side effect lijja ku 07 96 98 52 naye olunaku lwejjo saakulabyeko ku maziika olaba ne Rema teyabaddeyo nzaani ekya Rema kijjiramu wandiku anti kyenkubuulira gwe lwaki oyagala nyinyini mufuta kuteewaawo oyagala nze nkwatewo mbadde mmanyi nti oyina ekibinja ky'abantu b'okiikirira anti wali badde okiikayo abantu ne bakulabako ne bagaba pulezidenti kijjo ffe tubeerawo commentinga ku Facebook nti nga kitalo nnyo olaba ne Rema teyabaddeyo nze ababeerayo Rema teyabaddeyo n'abaana baabaddeyo baana zompita mwana wa Kenzo Nefe tuwabaddeyo. Bechikwatako baabaddeyo. Fe gye tuli eno mu kubali okunyolwa wa munani. So bobera yo n'okyusa ki. President. Kati ate Rema biyingiriramu. Andi kye kyenkubuulira kye kino. Olaba Rema. Kenzo gwe yazaalamu. Kenzo gw'agamba nti yamuleka mu nnyumba. Bino byonna biri detailed nga Kenzo akola ki. Kenzo emabega kaawe yavaayo n'akugamba. Ntike Rema we yagabira kadi si we yafunira omusajja oyo. Ekitegeeza nga kyatutegeeza mu nyumba ye gye yamulekamu esseguku. Baalabira baalabirangayo.
Tushitegedde bulungi. Niyo musajja ne mujjukiza byayi. Ah, yennyini ye yabitujjukiza. Kenzo yatugamba taliyogera ku Rema kubanga yamuzaalamu omwana. Jobalamu wano yatandise okutubuulira n'ekyali kiyamukaabya. Ngali emitala w'amayanja gavumenti weyayu. Hati ya kugambye omuntu yali aludde naye yali amudisappointed. Hati kati kyenkubuulira kye kino. One. Rema gwe yalwa naye olaba teyali nnyo nze kayanja mbeere eyo. Nze mpagira bayimbi. Kenzo bwe mba muwagidde nina okulaba n'oli gwe mpagira yabaddeyo. Bw'aba teyali nnyo njagalayo ki. Anti manya abayimbi baba booking. Awo sumpanga badde balina gye bamubookinze gayimu. Yeah, nedde ekyo kisinga ku waliwo we twefiiriza. Ndi ensi n'ayogera ki. Okitegeera. Osobola okujja okulinnyawooko. Yasuzeewo, yasuze ku mufu. Ekyo si kimanyi. Anti kati kye nkugamba bw'oba tewaziise wasuze ku mufu. Nya bombagamba nti yaliyoko. Anti kati kankubuulire kino n'ekirala. Ekyokubiri Rema asobola okuba omutuufu obutalinnyawo kuba yasindise omwana gwe kikwatako. Omukyala oba osobola oku omanyi abakyala bano bafugibwa nnyo babbaabo abo. Osobola okufuna omukyala nga kituufu yaliko mukyala w'omuntu omulala. Naye nga gwe teweesiga nnyo nkolagana yaabwe mu buli kimu. Okitegeera mulimu abasajja balina ebbuba erinnyi n'agamba togenda kuziika. Oba saagala olwa associate ngenda XO. Okay. Obirabye nnyo wano bizeemu amawulire amabi. Jukira ebya Puliman ennyani ne Mr. Henry. Twagenda okulaba Puliman agenze ewaani ewa Jostede beekubiza ebifaananyi ne mbagamba wano bannange ne mbagamba nti kati oyo Henry obufumbo mmye si bwe kyaddirira. Okitegedde? Naye ate kitegeeza oyina olugambo lw'ogyeyo abantu badde batambuza nti omukyala oyo yafuga omwami we. Anti kati kye nkubuulira waliwo abakirowooza bwe batyo ne si kituufu. Singa yabadde afuga obufumbo obwo n'eno yandizze n'akola emikolo egy'okuziika mulamu. Kati baganya muganda. Omusajja yabuukudde. Pulezidenti ennyumba eritobeera gw'otegeerwa. Anti nkubuulira kino nze ndi musajja manyi omusajja omulala ky'asobola okukola. Kubanga singa omukyala ono nga bwe mubimujweteekako nti yafuga obufumbo buli yandirinnyeeyo n'eri n'afumba ate lwaki nedda. Kubanga omuntu yenna bw'aba afudde mu maka olwo kyonna kyonna singa yagenzeeyo ebyokugabirwa byonna mukyala mu maka ogwo yandibadde Rema ate yandibadde ani. Naye olwedde mufumba ate agabula ati. Kati ani yandibaddewo yandizze ng'ani. Ky'ogamba Kenzo muwulu talinawo. Ani amanyi amaka ago okutusinga kubanga Kenzo tatulaganga mukyala mulala. Naye ate President Kenzo we yabeera n'omukyala bali mu maka agenda Sebuku. Ate eno ali Buziga kati atakategeera. Anti kati kankubuulire era yasigala muli presenting bwe tulabawo Rema tumuyitaani. Osegedde tumuyitaani kubanga Kenzo tatunnatwanjulira mukyala mulala. Ekyokubiri Kenzo yava ku ndagaano gye yasooka okutugamba. Inti taliyogera ku mukyala we. Si bwe baamubuuzanga nomukyala bamututa oyogerako ki mukyala namuzaalamu omwana ebyonna byonna ebitaagenda bulungi ebyagenda bisigala biri wakati waffe. Endagaano yagikola n'ani? Ani nkubuulira bw'atyo bwe yatugamba. Omukyala ye tavaayo kwogerera Kenzo mafuukuule. Naye Kenzo mu nnaku zino zonna azaayo ate obutambi kuva ku mwasuze mutya. Ogwolowooza kaadi z'embaga we yazigabiranga omusajja tebaalinga mu nnyumba yange eyo. Okitegeera bulungi. So ebintu ebyo Kenzo bw'aba yabyesonyi lwaki tabyesonyiira ddala. Kiyinzika okuba ng'era byebyanyiiza Rema obutajja. Bw'oba wasalawo obutanjogerako lwaki tosirikira ddala. Naye omuntu asobola obutazzika naye ng'omutima guli eyo. Anti kankubuulire kino ffe ffenna abagamba nti Rema teyatuuse oba teyaziise lwaki tetusooka kwebuuza Kenzo ki ekimwogeza ebiyininike ku Rema. Anti nkubuulira n'otuuka n'okutugamba nti ekyakukaabya ye muki y'omuntu gwe wabadde naye ebbanga eddene gwe wajja mu kyalo olw'okuba atandise okukolagana n'abantu abaagala okukumalawo. Anti nkubuulira nze njagala kuanalyzingira lwaki Rema teyalinnye ku kuziika. Ensonga bo be bazimanya ababiri. Ate gwe ogimanyi. Bwe tuba twayawukana n'ensonyiwa tonkonjera bugambo gambo. Ositegedde bulungi. Kuba one Kenzo yasooka n'akitinga machuwa kati machuli teyalagawa. Bannamawulire bamusosonkereza. Rema tebamukyosonkereza lwaki tayogera ku Kenzo.
Oshegera. Naye omuchara yafuddeyo bambi ku Facebook page. Nalaga okunyolwa. Era nalaga nti akungubagidde wamu n'abafa. Yes, okungubaga fine. Tekimala wano mu Buganda kozi tuziika. Ugwo kimanyi nti nze okuziika nabadde ngenda kuziikira ku Rema. Gari makaga tete yazala yo mwana bagenda kwawukana leero. Kituufu. Mbadde manyi oziika. Fe bapwani ba Rema. Eri twabadde tugenda kuziikira ko Rema. Kyovola ba wangambye nti obadde osabadde yo Rema teyabadde. President. Aye, Kenzo w'omulabo loza tumwagala nnyo. President, njagala bino ebintu obyogere omuntu abitegeere. Mbadde manya engeri gye mwava ku ground ne mutuuka we muli. Muziikirako Kenzo kuba kana kambala. Ati kati kankubuulire kino, kankubuulire kino. Waliwo be kikwatako ennyo eky'okuziika be ba famire ye. Okitegedde bulungi n'egyo mikwano gye. Ne banneyiba be. Ne mu society mwali ivingira. Kati wali wofa abajja olwafaani ntegerekese wali kukuba wano lyajja kugamba eno oyogera poto kukuzika wano si community member wange Kenzo ekyokubirisi wa family yange ekyokusatu si mukwano gwange Kenzo negatta konti naye fa kumuwagira usitegedde ng'omuyimbi kati bwe mbatagwa mukoyo eryo nti simuwagira mpagira Rema kigeza sijja gendayo gwe singa olaba abantu omuyimbi ngafunye ekizibu ababeerawo waliwo be kikwatako ennyo nti gundi ajja kubeerawo yalina okubeerawo era bwe tutakulaba yo tuwebuuzana nnyo ne president oyina ensobi gy'okoze Kenzo talina mwana omu alina abaana babiri maama w'omwana omukulu wamulabyeyo anti kankubuulidde oyo yamugoba n'atulaga n'omukyalo omulala oyo tomunyumya kubanga ati kankubuulire kino kankulambululire singa byazze bwe bitinga Kenzo yagenze kuba omukyala yenna nga bawo tannawasa toba mufumbo gy'oli ekisiwo nga tannawasa toba mufumbo gy'oli otya singa ekisono gye yakwanjula ndi gwe mukyala we ava mu bulamu bw'ensi eno sebo gwalina okutuula emitwetwe w'omulambo wali eri gwakumamu abakaaba baba basiriikirira ngo bongera giya andi nkubuulira nze mbirabye ennyo abakyala babayita n'emitala w'amayanja nti bbaawo akoze eki taata w'omwana oso si bbaawo andi nkubuulira ababbaawo bw'abatonnatulaga mukyala mulala emikolo egy'omusajja nga afudde oluza tagikola abakyala omusajja bw'afa akola emikolo omukyala njagala ngambe oba abatulaba bangambe nti yesu omusajja bwe mba mwawukana tokola mikolo gya mukyala ng'afudde za musajja nga kisinzira mwayawukana butya waliwo okwawukana mubi asigala bbaawo ate gw'olinamu n'omwana ate tupulitendinga mu nsi abaana bakuze balina okulaba nti yesu wadde twayawukana naye waliwo enkwatagana kyovaolaba nti Rema yabuusa akakodyo k'obutajja ku kuziika naye singa yazze ye yandigabudde n'ekyekyemisana gali makaage Kenzo bw'aba tatulaga nga mukazi mulala otugamba otya nti si Rema badde mmanyi aba famire be balina okukola kwezi enteekateeka gati nga nkubuulire famire erina weekoma tubuuze obwoza ebintu wano buliriddawa gwe senga w'abaana gw'anoonya ebyo obwoza bintu mu maka g'omusajja kati kakati akyogerako si yakiyita kati singa kijja ate ne kweri saidi n'owabeerawo ebizibu ate agenda eno n'eri abeera mukyala wa mirundi ebiri ani nkugambye ono tannakola ki tannawasa Andi nkubuulidde ekyo gwe kitegeere bw'otyo nti one kyovola balwaki tetupiininga mukyala Kenzo mukulu tupiininga ono wakubiri kubanga oli yamugoba n'awasaani ku mukolo wagendayo gwe bakola eguluwa Kenzo nga basabe guno gwali ogwannakani mu ogwali ogwamahala gwe nze ndi muwagizi wa Rema ali mukabya amaziga ndi mukabya musayi mugalulire oluyimba ete mbazi kati kubategedde otya nditagenda kubeera andi kubuve tubalana movement si where is my role model heading bw'aba tagenze njagalayo ki okitegedde bulungi kati
fe kufani base structure bwetu tobe tuwagire ebintu sikwete kaku buliwali kakubye buliwali kakubye buliwali ne webata kuyise twawagiranga Kenzo simple because yali ali no muntu wa fego tuwagira Rema bwe yamuta ndetu tuli bamuza na ro manisa wazima bado ogena kuweleza bubaka obwetonda obakali ati kankubulire ati kankubulire kino mureke kubera bubi Rema omuntu wa fe Mwaba mulio bubi. Ane nasebo. Mwereke kumume ira bubi teyari nye. Yote yari nye. Mwaba demu agarari nye yoko chi. Te wana waza wiki bilio musaja ya kamute ilaka tambi. Ngapo ya ikola gana na habari bagaro kumute ikawansi. Oshitegera bulunji. Nafe tunye igasebo. Kubanga nkugambye singa ya ze. Nebi yoku gabula haba ze. Nebi yoku aniriza abantu. Ye yandi because kubanga imuchala machi. Makago, mwagala omuntu wa pretending kutuuka watu keno kukola emirimu nga simu sanyufu mutima. President, wanwela ukirasi yomuntu nge emirimu jine joku sabinga mele ili hey. Abantu wiji ya jisuka. Ha, teri yomuchara jisuka. Nga yasika ya kusabinga muami we. Neda sebo, teri yomuchara jisuka. Gwa ino kubela nge ekizampu. Wali womu gole gubati sabingira ko keki. Inti mperekeza ye jirese. Irula bata jipulete denga tebaku ise kumukoro. Oshitegede. So emiri mwe jorema ya andi badai ino kujikola. Nemu kazi mwoleke kumubeda ubiacha nyigabi uundu. Oshitegede burunji. Ne wa mtechidja onti omuntu ya fude. Eda tunakuwalida wa mucho vola ntituwa wandi ise ku Facebook. Ntegele kese. Ndaba atoli. Tuli mkunyoro nete tuwaze kuzika. Siteka kwa manyaba foru naku mu Uganda. Buli omoge na noi miria nozika. Waba ube chikuwa ataka ino kutu ukirize mikore joo.